Sabasajja Kabaka nga lima mannabagereka batusikubulange ku ssaawa 5 ezenkya. Waise wakisirakata nomgenyi we asante hene omutufu ose itutu okubiri okuva mukulemeza omusikita ne Ghana natuuka wakati mu mbuto okusinda okuba n'amazina Kabaka amwaniriza mu kitiibwa nga linuma mannabagereka. Asante ena atambulira abakulembeza bino nabala okuva mu bwasante Ghana nga nabo babadde ne bivuga okulya engoma ze bakubye n'emirere gye bafu binyumidde nnyo abantu bayingidde mu Bulange Kabaka n'alamuza abagenyi be ebifo eby'enjawulo mu Bulange. Bawolekedde ekisenge kya kabineti baminisita ba Kabaka gye bateesesa omutegekeddwa emikolo egy'ennono. Eno Katikkiro Charles Peter Mayiga awadde ebyafaayo bya Buganda ebisomoze bayiseemu n'engeri gye babivuunusa okutuusa Buganda weeri kati. Suju County, where are the norms of Baganda's ways of life were agreed upon. Chief Owenkalakalira mufuzi wa Asante n'annyonnyola ebikwata ku Asante n'enkolagana yaabwe ne Buganda emaze ebbanga ddene. Because there were so many similarities in terms of the clan arrangements, in terms of the matrilineal system of inheritance, which coexists with the patrilineal system. Yebaza Buganda olw'ennyaniriza ennungi era n'agaliza Kabaka Jubilee ennungi. Emikolo egino nagikolerwa wano mubaddemu abakulembeze bombi okusena amazzi mu nsuwa ne baganywa nga bakozesa olw'eno ng'akabonera ku baseruganda ne balene mwanyi entabaluganda. Abasante basaba okuludda amakulu agebatunda omuterega nga mubaddemu entebe y'ennono omudaali ogwa zaabu gwe bamwambaza ku kkooti. Bamutunda n'ebirabo ebirala bingi bawadde ne maama n'abagereka ebirabo eby'engoye ze bamutaddeko ng'obuwangwa bwabwe webuli era Ssaabasajja asanyukidde amakulu agamuweereddwa n'agasiima. Emikolo nga giwedde bafunye Bulange ne bikubisa ekifaananyi ne boolekera ku Lutikko e Namirembe okwetaba mu kusaba okukwebaza olw'obufuzi obw'ennono bombi nga batuusi baniziddwa omulabirizi w'e Namirembe Wilberforce Kitwalira ne bannaddiini abalala. Luwalira abalamuza Resource Center kifo awaterekebwa ebyafaayo olwa abakulembeze bombi bayingidde mu Lutikko nkusaba okulemeddwamu omulabirizi Luwalira. Eno yeebazza Katonda olw'okutuuza Ssaabasajja Kabaka omatikira ag'emyaka 25 n'okukyaza Asante Hene. Katonda yeebazibwe olw'ekiseera ekifaananyi bwekiti. Tubaaniriza nnyo wano mu Lutikko e Namirembe. Luwalira yeebazizza enkolaganiro wakati w'abafuzi bombi era bonna n'abasabira mu ngeri enjawulo n'okusabira emikolo egy'enkya okutambula bulungi. Onokuyita tukuwaddeyo Mukama waffe omulungi gw'ofuge. Namirembe naye tunidde Asante Hene ekirabo ekimukwasiddwa omulabirizi Luwalira. Bw'afulumye Lutikko Ssaabasajja asibudde omugenyi we era nga yasiimye Asante Hene okubeera omugenyi w'enjawulo ng'akusa amatikira ag'emyaka 25 ng'atudde ku ddamula ly'abajjajja be olunaku lw'enkya mu Lubiri e Mmengo. Ronald Kakooza ne Lidia Nakigulu bakusakidde eggulu lino ku Lwawukedde TV.